Omwagalwa nkulamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama yeebala akukuumye ng'okyali mulamu. Kaseera kano kaseera kukyanikibwa kyaffe eky'olunaku. Katusabe. Omulungi Mukama, tukusaba nga tukwegayirira oyogere naffe okuyita mu kigambo kyo. Omwoyo wo omutukuvu atukuŋŋamye, atuyigirize ng'ekisa kyo bwe kiri. Wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Mu kitabo kya Danieli essula ey'okuna olunyo lw'asatu mu omusanvu agamba nti, kale nze Nebukadduneeza mutendereza, mugulumiza era muwe ekitiibwa kabaka w'eggulu, kubanga buli kyakola ge mazima na buli kyasalawo kye kituufu era atoowaza ab'amalala. Weewaawo, kyakuyiga kinene eri obulamu bwaffe. Obanga kyewuunyisa okubanga ebigambo bino byali biva mu kabaka Nebukadduneeza. Ebigambo by'okugulumiza, ebigambo by'okutendereza Katonda. Abamanyi obulungi sitole ya kabaka Nebukadduneeza, yali kabaka w'amaanyi. Yali kabaka afuga ne bakabaka abalala. Katonda yali yamuwa obuyinza, ekitiibwa n'amaanyi. Naye kabaka ono, olw'okuba nti yalina ekitiibwa, yalina amaanyi, yalina n'obuyinza, byamuleetera amalala. Mu kifo ky'okugulumiza Katonda n'okumuwa ekitiibwa, yatandika kwetendereza, yatandika kwegulumiza, n'ajooga Katonda. Ne yeekoleranga n'ebifaananyi eby'okusinza. Yakola ebintu ebitali bya butuukirivu bingi, era kino kyasunguwaza Mukama. Naye Katonda waffe mulungi, ne bw'aba asunguwadde, akola okulabula gye tuli. Yalabula Nebukadduneeza okuyita mu kirooto. Era singa Nebukadduneeza mu kaseera ako yakyusa obulamu bwe, teyanditozeza ku busungu bwa Katonda. Naye olw'okuba nti yalina amalala, teyakitwalanga nsonga. Danieli bw'amala okumuvunulira ekirooto, amuwa n'amagezi, alekeraawo okwonoona akole ebikolwa eby'obutuukirivu. Naye emyezi 12 gyaggwaako ng'omusajja ono omutima gwe gugaanye okukyusibwa, kubanga singa yali akyusizza, Katonda waffe wa kisa. Katonda waffe wa kwagala. Kubeera singa yali agala okwakanya Nebukadduneeza ono nga tamulabudde, yali akisobola. Naye yali agezaako okulabula omusajja ono, oboolyawo yeenenye asobole okutambulira mu makubo amatuufu. Emirundi mingi Katonda atumira abantu ababaka okusobola okulekayo obutali butuukirivu bwabwe batambulire mu makubo amatuufu. N'ebigambo ebyo ne babitwala ng'ebyokusaagirira. Ebiseera ebisinga abantu bajja gye tuli okutulabula obutali butuukirivu bwabwe, ebigambo byabwe biba ng'ebyokusaaga. Era y'ensonga lwaki abantu tebabiteekako nnyo birowoozo. Bw'otunuulira ebigambo bya Danieli byali ng'ebyokusaaga. Katuvudde ku kyoto Katonda kye yali yaloosa omusajja ono. Ebigambo Danieli byagamba kabaka byali birabika ng'ebyokusaagirira. Naye mukwano gwange, Katonda ayisa obubaka mu bantu bajje batulabula obutali butuukirivu bwaffe, tusobole okukyusa. Era kikola olw'ensonga nti abamunyeevu n'ekyo ky'okola ng'ayagala weenenye. Si kirungi tulinde busungu bwa Katonda kutubuubuukirako nga bwe bukyali ku Nebukadduneeza. Nebukadduneeza yakirozaako. Era ebigambo bino byava mu kamwa ke oluvannyuma lw'ebyo ebyamutuukako. Wegendereze nnyo obutajooga Katonda, obutamumanyira n'obutamuyisaamu maaso. Fuba okulaba ng'ekitiibwa kyo, obugagga bwo, amaanyi go n'obuyinza bwo bikozesa bulungi mu ngeri eweesa Katonda ekitiibwa. Mu bufunze tubeere beetoowaze mu maaso ga Katonda, kubanga yalina obuyinza ku buli kimu kye tulina. Ekyo kibadde ekyawandiikibwa kyaffe. Mukama akumpeere omukisa.